Are you looking for a school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayu's International Schools. Tamayu's Junior School in Uganda and Tamayu's International Academy in Rwanda. Tamayu's International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayu's International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayu's International Academy. We make your child's dream a reality. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam. على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أمسينا وأمسى الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل ونعوذ بك من شرها ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tubaza Allah tabaraka wa ta'ala akyatuwadde obuwangaazi ng'era ezimu ku nsonga lwaki akyatuleseewo wano kwongera ku mirimu emirungi gye tukola okwongerako okusala okusiibako ate nagendako okuhijja oba umra agendeyo kusaddaaka y'ensonga lwaki tukyali wano kwongera kuteekateeka lugendo lwaffe tugenda okusitula mu safaali ng'entanda ewerako nga bwatugamba nti watazawadu fa inna khaira zaadi taqwa musibe ku ntanda egendo bwatwala mu safaali n'entanda esinga okuba ennungi kutya Allah tabaraka wa ta'ala twala omukisa guno okubategeeza asobola kutegeeza mutima gwange n'ogugwo Allah abanga akuguliddewo ng'akasente sikakunoonya nnyo kakwekubya mpi tumalangako omwaka nga totuuseeko ku nnyumba ya Allah bw'abanga akuguliddewo ng'akasente sikakwekubya mpi ate simanyi bweyingira bwenti abana tebajja kusoma bwe nkatoolamu tetujja kufuna rent bwe kaba weekali at least omumura omulundi gumu mu mwaka kubanga iman ezika etalaga buli ogendako ku nnyumba eyo ne bagikoola ne bagikuuta nevaako obutalavu n'ogikumyawo mu field eno gye tutambulira mu butale mu mirimu damu n'omu maduuka akeedi wabeerayo ebigenda bigireetera okuzika n'okunafuwa bw'ogendako ku nnyumba eri nibagizigula n'oddayo mu field bwe kabanga akasente weekali niwe tuba twafa dda ekyo kyerabiranga ebukyanga ku makyala n'akugulirawe akasente tusaba Allah atugulirewo nga weekali awo sikaku kunyiganyiganga ffe buli mwaka at least once notukaku ku nnyumba eyo nebaba umura neba hajji n'ekigambo kikulu nnyo kyola atugamba nti waliyatawafu bilbaiti latiq abantu betolola ennyumba eyo okwetolola kaba akikubiriza nnyo era bwe mubeera mu makka muli mumaze okukola umura yammwe ewedde eyabaleeta oba mumaze okukola hijja yammwe eyabaleeta ewedde omulimu oguddako omukulu kwetolola kaba ogugwa buli kanaku nga buyinza okugamba kansaliira kazange ebbiri wano eza sunna eri byetolola kaba seven times gwemulimu omukulu Allah ayagala tuyitize nyo gyetoolola kubanga imaani yo ogiza obujja takuwayo ogiza obujja okutyako Allah
oddamu n'okurenewalinga. Kasita emirimu egy'abatwala giggwa. Nzijjukira edda nga tukyali bavubuka, twakolanga serizi 7 wakati wa 5-7. Okwetolola kaba emirundi 7 eyo seri egi nitukola 7 olunaku nga tukyali bavubuka bato. Naye kati gaatuggwa, kolayo 2-3. Edda 2009, 2010, 2011, awo biseera ebyo. Era bwe mba nfunye omukisa okwogerako n'abagenda e Makka oba Umra oba Hijja, mbabuulira nti at least oba oli munafu nnyo, tukolere series 2 olunaku, oba emu ya kumakya, emu ya kawungeezi, oba emu ya misana, oba emu ya kiro, at least kolayo series zo 2. Naye buli seri erimu ebirimu. Okwetolola kaaba emirundi 7, okusala raka 2 rakaatei tawafu, kubanga ezo ziri kuli raka 2. Abamu balowooza mbu wetulola emirundi 7 kiwedde, nedda, kibanga bw'osala eswala nga tekuli tahiyatu, oba osadde. Ky'ova olaba okwetolola kaaba mulimu wuzu, kubanga ku endi y'omulundi ogw'omusanvu waliwo eraka ezi ziyitibwa rakaatei tawafu, eraka 2 ez'okwetolola. Kati bwe tugamba nti eyo seri emu tulowooza nti ogenda bugenzi 7 n'ebikomaawo, waliwo mulimu A, B, C n'oyo ne kutuuzitwa Zamzam. Ebyo bimala nga tugamba nti kati eyo seri egi kati ddayo. Tekigaana kwetula 7 n'osalira kabiri n'onywa ku Zamzam n'oddayo wali ku saketi, n'otwala 7 n'osalira kabiri n'onywa ku Zamzam n'oddayo ku saketi. Tiyagana, kisinziira omujjuzo gw'oba osanze ku kaaba oba season. Yinza okuba mulimu off season ng'abantu bangi oba batono, gwe kennyini kikuwa nti kati wano nja kukola seri emu ba 2 kusinziira ku seri emu amanyi g'okozeseza n'obukoowu. Okwetolola kaaba nga bantu si bangi kiyinza okutwala eddakiika 4 kwana mu 5. Bwe babeera bangi kigenda mu 1 hour plus okumalayo emirundi 7. Kati olwo tuluyita oluto, tuluyita oluto mulimu gy'amaanyi. Bw'oba ogwikiriza nga tewali bantu bangi oyinza okuza nti ati batugamba bitwala obudde bungi, kisinziira season. Yinza n'okubanga season ya bantu bangi naye mu ddakiika z'ojjiddemu awo abantu batono. Kati yala abanga anziguliddewo nawe ng'akuguliddewo n'ogwa mu nsi ey'entukuvu, yitiriza nnyo okwetolola ennyumba ya Allah bw'olikanako. Si kudda mu hoteri ku wifi ate ezaabwe z'amaanyi eva ku zino ezaffe ezitemyatemya bwe yetubonyiga katuni kasuka kwetolola bwe kati ddakiika 2 teka ezaabwe z'amaanyi. Abantu babeera mu zi hoteri nga bali ku wifi. E Uganda oli ku wifi, ogenze mu nsi entukuvu wifi. Kati wabanga ava ku wifi emboozi n'egwa makerenda ne bano banne. Bantu babeera e Makka mu room ne bagatta room nga 3, abe room eri n'abe ne bavaayo ne batula mu egi n'esumulukuka. Ne baazina magaribi agala tujja genda kuyisha tumalise okugusa ensonga eno. Yisha ne balima ne bagamba nagenda ku subuhi, kati ate emboozi n'ewanvuwa ne baka ku 8 nga subuhi tebasobola kuzuukuka kubanga ebasereeti. Kaakati n'osanga abantu nga bamukimya entebe mbu ava mu Umra, etaali bafumbye wali avawa Umra eririda ava mu mboozi, badde mu mboozi. Emboozi bwesirikamu ne bagenda buli omu ku buliri bwe wifi. Nkola buli masirikidde ku simu ati kuwuliri ali kuwuliri asirisa ati eswala nezikuyitako ng'oli Makka, nga buli swala emu osala 10,000 emu bweti magaribi emu kati nga gyetuvaamu wano 10,000 eyisha bulijjo neweba ya sunna osula 10,000. Niye akulaga nti emboozi emusingira ebyo. Wava mu mboozi nadda mu wifi.
Mbozi Wi-Fi, mbozi Wi-Fi. Abera mu rumu ye ne waite naku 3 ngatagenze ko wali ku kinya wali mukaba. Enaku 3. Eno babagamba munafi aliye tusabire ko kukaba awo nga yali atuse kukaba. Ibino byemba gamba mbiwagambisa experience ya miaka 2 nga nkulembera bantu mbamanyi. Numbuzo okufetwa tukano nga tulabikako abira murumye ro yukira rumbi ulichimu ekiri ebiyigo kuketo obufumba chayi wali buli kimu ebintu mwana nga tobikolanga wena okumanya ennaku yo bobanga ofunye omukisogo ekisooka guyinza okubanga gwe mulundi ogusoose okugenda mu nsi eyo nga gwe gusembye gukozese bulungi omukisa. Guyinza okubanga gwe gusoose nga gwe gusembye toliddayo kulinnya mu nsi eyo. Omukisa bwe gubanga guzze gukozese bulungi. Gwe tulaba nti sente bwe ziri bangi balina sente Allah tabawadde omukisa kugendawo. Ati n'osanga abatalina ziri awo ng'ate bagendayo n'enkya n'eruli n'omwezi oguddako. Guyinza okubanga gwe mulundi gwe gusembye ogenda mu nsi eyo. Tuvanga kuna akamu konyoma na agenda encha. Kani mpinanka na kwe mu. Buliko na akali uka kweze sebulonji. Lumu. Na hini umayi mba mitangaji kabuwa maedilis. Natuina bala mazibe tukulembe de. Tuali mumura. Tuja tugende kuba. Kwanga bugende kuba. Osala. Era kabiri nofu ni mpira za umura. Katuwa inakaba kadebanji. Nga bitaga kea ya amanyi. Kati mugamba, kati gwenevo utasahala. Elakezo. Sigala wanuwawelu. Abajabo wa receiving. Balime kutubulako. Bango mujizo guba mungi. Beta vika mbali ni babula. Nanganti ngani. Ginto kwa kwenye mungu wangu sembi wakuja wana. Sinza utasahala kaza angebiti. Niyo si shekhe Haji Buhaji. Yengante chisovoka. Oba bula babule tunabanonya. Nino kusalira kazange sunne no njijeyo guyinza okuba gwe mundi gwange ogusembye. Era ne twawukana nategera kye yali ngamba nga kiva ku ntobo ya mutima gwe. Sinza kufiirwa mukisa guno simanyi oba laliddamu ogumba. Nye bavuka bangi yalabanga kya bulijjo. Pane ogenda mu yensi si kya bulijjo. Sinsonga mtemujitonia. Gumanyo chibaito kusali ya muziki tiguwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chishabuli jecho. Okusali ya masjidi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanuetu imiride ya saza angamu ya masjidi ye. Heye mbira ya bulijo. Ni haba ntuwa mba gani watu Allah naba we biengira. Nabi tuwalanga la wange vili nomo. Echo sicha kusaga. Ncho yauli dali mimbali ya sumakuru ani tie au nabi ya imi lidanga sallallahu salama nga asahaza basuhaba. Katisawa zinuzegu basahaliza hao. Towe ulanga songa ngeyo. Just engato ya Maradona jiazanyi sa World Cup. Egula buwanana na buwanana. Atei mu kuguru kumu si zombi si peya. Kuguru wuku. Nyinga baga nti eyo tegulika kunga toyina sent ngato ya mwana adamu ali nomo ngafa babulijjo nti yajisanyisa World Cup nete abayingira nje goal eri ku social media okuba erabiwe millions z'abantu ngato nabuuza eyo kubirira dawa lwaki batulega kimu. Kati enseyo bana si ya kusaka. Nova onotuka ku nyumba ya Allah Kaaba. Yatuka nti inna awwala baytin wudha lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarak. Enyumba yasuka ku nsi kuno. Eri Mak mu kiwonvu wali emikisa. Batwale yo ikasese mu bipukupuku simanyi ngwanu babiranga ya bachwezi simanyi ulina da wona labanga chama kulu nyo simanyi nyungu ya mawe simanyi bikoze bitia
oli mu kifo ennyumba eyasooka okuzimbibwa ku nsi kuno ng'eri awo gitunuddeko bw'oti ng'ogye wewula ensonga ng'eyo. Ezo ensonga si zakusaaga. Makka yekka alimu history mungi. Makka yekka history ali omu musufu. Kyetaagisa wiikisi bbiri nga buli kanaku muli mu van mugenda musoma. Buli kanaku mala wiikisi ezi nga temutudde Makka mwokka. Ate mugenze Taif. Temugenze meeti mugazi watu Hunaini. Ewali olutalo lwa Hunaini. Temunagenda Madina. Makka yekka. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atuwe okutegeera ensonga ng'ezo. Wabula ntwala omukisa guno okwebaza abavubuka b'omulembe guno ate bategedde nnyo Umura. Ate ffe twakulira Umura yalinga mu Ramanzaani mwokka. Nga Ramanzaani bweyita mulinde Hijja. Bye byaliwo ebiseera ebyo. Naye kati omulembe guno buli kaseera ku airport ekibiina gundi kitwala. Ekibiina gundi kitwala. Ekyo ate abavubuka bategedde nnyo Umura naye tuno sigala nga tugiwa ekitiibwa n'ogizitoya n'ogiitegeera biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Tugenda kuddayo mu kitabo kyaffe Bulugh Maram. Abayizi baffe bakimanyi kye tujja tusoma ebbanga lyonna ogenda maaso okwongera okutegeera eddiini yaffe ey'obusiraamu. Tutadde mu Umura natuddeko mu misomo gya bamasheikhi baffe abatusomesa bweza buli ddaasa zikyaliyo teziyimirira. Abamu bakutuse Sheikh Abdul Muhsin Al-Abad Al-Badiri Alimu Al-Madina yatusomesa nnyo Allah amutukumire naye kati akutuse ali myaka nga 10 plus lwakuba ate obwongo oza wa myaka 15 gwekona ku ayo wa hadith ebiddako bagenda kusirisa ayogerera esawa nga namba ayogera ku ebyo byokka eyo aya gy'okonyeeko obwongo bukyali fresh ebirala biyise olw'emyaka emiwanvu. Yatusomesanga ilmu n'atuwa ne sente. Eyo system togenda gisanga walala wonna. Nga bwe tudde wano mu ddaasa eziri nnomo nga zino si mu klasi kubanga yanze yansomesa mu klasi mu mwaka ogwokusatu first semester yansomesa ate nansomesa ne mu haram e Madina mu masjidi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam nga tusomesa nga bwe tusoma wano. Mirimu ya hadith. Hii ya nasumisa akida mklas. Nienge inu jatu sumisa za muzikiti atuwane sente. Sibu sente buno. Sente insajja. Ezinza nugula poroti. Vino vivatunda weza gundi. Musema properties anyezo. Nyoni nyatano. Eyo agenda gabida bantunga lukumi. Ngapulio mwamu wabwezichi. Abantunga lukumi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abad Al-Badiri. Twasumanga yo ni munanga Allah ya mtu wala wa mtanga Mubafaru Idris Mutazindu Allah ya mtu wala kuyalimu manyu wa manyu mu Uganda wano. Naye pressure ya mkuba mangu na atatugasa. Pressure ya mkuba orudda. Na vila bubezi waka. Ya paralyzing. Aba manyu wa manyu. Yalimu sajia muzito nyuma ilmu. Mkuba sajia bali aba manyu. Nyuma ilmu. Bamtanga Mubafaru Idris Mutazindwa baluganda Dr. Kasim Mutazindwa baluganda twasumanga yo babiri ninga tuwa akasente akuwa yirimu nakuwa ebitabo nakuwa sente ngazi jawa eri wabwe yirimu giye ku mukwe yongera nga ne sente ze yongera ati nga tiwana kya zikola yirimu ye yongera ne sente nga zikola ki aze yongera taina rent taina fees taina medical byona biri free ari sente zijude mu bank muzigabira abayizi van batuwa audit echo batu kiri tukaddi wano kati nga wetudde wano mu dalusunga ngenda bawo yulo mwaka kadde simanyo bakisoro kuva ine kijja wano. Ebimu ku bintu bye neegomba mba Warabu bijje wano bizibu. Biri ebintu ebi. Ekisooka y'ensonga eyo. Eyookubiri eyo tesobolera kuddala bantu baffe tebagyagala. Waki tusigala mu mazambi.
bo kasita bakimanya nti Musa kabego ntumusiimye tugenda muwa muwala waffe faatuma famire zonna zikkaanyiza niye omukolo gwa December basuka kuba wowa leero sheitaani mebazanyirako basuka kuba wowa bamaze okulonda deeti z'omukolo byonna naki omukolo ogenda kukolebwa saidi ki nabiki ebigenda okubaako nga gatikati bo tubawoowe si kulwanga abaana baffe sheitaani ebeesooka tugenda otuuka mu December nga sheitaani yabamala dda wano waffe teryakkiriza nga muzadde kyakkiriza ga mulinde paka December abaana baffe sheitaani ngebazanyirako ngaesooka ebasula mu mazambi bagenda otuuka obawoowa nga sheitaani yabeesooka dda yebakozesa dda amazambi ekiddako obufumbo bwe bagendamu sheitaani yabutabangula dda ye ngumi gy'owulira mwiki bbiri satu bufumbo butabuse omaze okukakasa nti omulenzi tumusiimye era tugenda muwafe atuma ekigaana okuwoowawo kiki bwe tunaabawoowa tebajja kudda tebajja kudda ate ffe wano waffe twagalawo abaana baffe bagenda namukoolo bwe tubawoowera tebadda beeri ewaabwe kitiba kikola kubanga bakimanyi nti abaana ano bamala okusiimagana omutima gw'ono gusulawooli n'ogwoli gusulawo ono katulaki abantu bateeka ku bunkenke obwenkanidde awo balimu ku ddiini batya ku allah waabwe naye tugenda tubateera shaitaani sheitaani mu bifo ebifaanagana bwe bityo teyonoona mikisa egyo twayogera wano nti sheitaani abakuba muzanyi wa mupiira yeyandibadde asinga okugula ssente nnyingi tayonoona mukisa gw'abantu teate tufunye emikisa esatu emipiira gyonna agikubye bweru ku goolo wali buli mukisa gwafuna munda agukozesa kati fe abantu bamaze okukwatagana mu mitima naffe tubalaze tulyoke ate tugaana obbawowa ebyo tobikolanga ebyo tobikolanga bataata baffe ewaffe mu famire yange bakyaliwo kasi tabagiraagira ebyo tebakimanyi taata okkiriza omuwala tugenda mugabira ono mulenzi tye nze bano baana bagambye dda mugene results z'omusaayi ate mukimanyi essaayo nange nda bbawoowa mbawoowera awo tyate omukolo nti bajja kujja bagukole nga ŋŋamba omuvubuka nti nze nkweyimiridde eno mutogeza n'odduka n'otajja kukola mukolo naye alhamdulillah baadde bakyakikoze bulungi era bajja ne bagukola nze siba naye mu mikolo gyabwe kubanga okuwa nakumala naye okusinga abantu bano okubalekera mu matigga ne bawangaalirawo emyezi emirala mwenda mubalinda December era sheitaani abasomola eri ekyo baakitebuka kasita mumalo tekiga nti tukyanoonyereza tumaze okukaanya ti omuwala tugenda mugabira ono basi sukaali ennyama bikibi ani atanywanga sukaali ani atalyanga nyama birijja oba tebize era nakyo alhamdulillah naye nammwe abavubuka obuyaye busukka basajja bakulu babatya kasita abanga akimanyi nti omukyala bantu kati tbamanyi otuwoowa kati ati kyekyetagisa ekirala twateesa birala nti ogenda okuwulira ng'ate yawooye mulala ono wamwe tadda tamukolera mukolo agamba nti nze ssente zange nzikole ku mukolo gw'ono lwakiri nzikolamu omukolo omulala w'omulala yensonga lwaki basajja bakulu basiba natti agamba nti aa teri kuwoowa tajja kudda kati bo ekyo nayagala nnyo nkikoppe tukireete mu nsi yaffe kiyambako ku baana baffe betuba tukakasiza nti tujja bbawoowa baleme kubanga sheitaani ebeesooka mu ibaada ennungi efaanagana bwete buli webeesooka ebeeyonoona ebintu bingi mu maaso kubanga tewali kwesigaŋŋana oli mwenzi gwe kenyini nkimanyi oli mwenzi omupakanya otya obujulizi mbulina nga noono era naye akigamba muna nti era naawe era oli nange era nange nina obujulizi kati ekivaamu ŋŋuumi nkokola bivumo omugole gwe twakagabayo nga tawezezzaayo mwezi ensonga ey'okubiri yensonga yakuba nti bo bwe bakimanya nti omuvubuka ono sheikh Musa Kabega obudde bwa butadde nnyo mu bitabo agase ku umma ne elimu bo nga bamugjako eduniya basobole omukuumirayo mu layibulale bamugjako ebikolagana n'eduniya taddayo okubaako nekyetaaga n'ekimu nga tasula kitu kyetuusaako
abo bamasheikhe bafe batusoma esayiri mu abo abebuwalabu tasobola nakumanya sente zalinaku akawunti kuba ebikaseera ziyingiraku buyingizi ziti abasajja abagagga bajja buzi nga bamwegayirira nti njagala ompeku akawunti namba yo simanyi sente zoba za halali oba za haramu njagala kusooka kujjaku ndaba ebyokola yinza okumpa haramu kwegayirira bwegayirizi ogikuwa nga bamugyawo eduniya yonna yonna nga bagimugyako kyova olaba bbe waabwe omumanyi wa umma bwatuka ku ttoopu bwati najja ku kyati ng'avuga nnyo maut yeka yamugyayo tabula ate wane waffe bamasheikha ajja nakyaka nnyonnyonnyo ku social media n'abula seeka gundi yalagawa mwali nga takyawulikika bali bo bwamala otuuka awo togenda mulimba na busente kubanga zalina ku akawunti temanyina gye ziva tojja mulimba limba na kabaasa ka miliyoni ssatu wayite emyezi ebiri omuyite ku dduwa y'omukadde agende nti ate tekyali bida bulokuba miliyoni ezi gye bakuma okujja ku ttoopu gyakuma okunywererayo ate gyakuma okubanga ayogera mazima ffe ebituteetera okubula one obubaasabaasa toyinza kuŋŋaa nti oli yakwadde miliyoni ttaano nagamba nti naye edduwa ya mukadde wange maama mukyalo nkuyita nogaa tojja kugenda oba muzira era gwe ogikulembera kati abantu ababuuza nti ate kakati sheekhe waffe mabegeri emyaka esatu ena yali atusomesa nti ezo bida kati ate raba gyali ekyokubiri bo kye balina bamasheikhe ebimuleese ku ttoopu tabivaamu ebimuleeta ku ttoopu kutuula nnyo mu layibulale kusoma n'asomesa fe ate bw'alaba atuuse nga layibulale agikendeeza takyarivaizinga takyakola mulaaja gwa quran yali asoma ejuzo ebbiri n'ekitundu olunaku ng'azivaako ng'arilakisinga ekivaamu agenda okujja okwogera mu lukuŋŋaana nga luno nga tebigatta awo waati waayitira abo abasajja bookas tajja ku ttoopu bafauzan maut ibunu baz aliban taliddayo kubula maut yemujjayo nti sheikh yafudde olw'ensonga nti batera balina emikisa gy'okuba nti togenda mutiisa na busente kubanga azirina kubanga waliyo abantu abalungi allah byateekamu enniya ennungi asobola okuba nga alabirira sheikh oyo nga teri amumanyi nga naye ne sheikh tamumanyi naye ono aleeta akabaasa face to face bwati era mwana wange weegenderezanga nnyo ekintu kyonna nga okutuukako kyandibadde kya ssente nekijja kikutuukirako ku bwereere gw'oba ofuuse sente nziramu weegenderezanga nnyo ekintu nga obadde weetaaga ssente okikigula olyoke okifune nojja okifunira bwereere nga kina gwe kivaako gw'oba ofuuse sente kati ate for example emmotoka obadde oyina gigula efuuke eyo ona gyagikuwa kati onabaguze wenna yaba ina remote kyakulagira kyokola kubanga omutya kakati yampise ate ejuzi yampe mmotoka ya miliyoni nsanvu kakati ate jeŋŋaani ate nga wallahi ebintu nabanga ebirimu bida naye sina kyakikolera awo lugenze kubanga guwafuuka sente ye yakwata emmotoka n'agikuwa gwe nofuuka sente n'azisa mu nsawo ye kati oli mu nsawo ye muno anyigako obunyiza ati ensonga yetegekese bulungi munansonyi okugenda eyo ekitabo kyaffe gena kitandika aljuma aljai mu juma ejja insha allah we twakoma mu kitaabu talaq biawunihi tabaraka wataala katugendeko mu ebibuuzo ebitonotono tugalewo inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nagamba nti bwe mba nsoma Qur'ani yange omusiraamu najja nagamba nti byosoma bifu mbiveeko era nnyina kusoma ddi? Asoma Qur'an oli najja namugamba nti byosoma bifu. Omuntu asoma ebifu mu Qur'an yatataddeyo omukisa kuyiga
Kubanga n'abasoma ebituufu basuka kusoma bifu. Naye ekyenjawulo kye baalina baali bali under coach. Ebbanga ly'omala ng'oli under coach ne bw'osoma ebifu okumala emyaka asatu biba bituufu. Okuggyako nga ggwe bivaako toyagala kuyiga second break n'olowooza nti omaze. Bamasheikha obawulira basaza ku Kaaba, basaza e Makka, ate omusanga mu kasonda nga asumira mu sheikh we. Sheikh Salah Bodir, Imam we Madina, omusanga atudde wa Hudhaifi baada magharibi nga musumira mu Al-Fatiha. Salah Bodir, ye assistant wa Imam wa Masjidi ya Madina, assistant Imam adira nga mukama we atugwa asumira Al-Fatiha. Batudde wali mu kasonda. Quran al-Karim ebbanga ly'omala ng'oli under training n'ebiba bifu biba bituufu era empeera zibamu kubanga olw'okuba okyali mu training ojagenda otereeza naye oba babivaako ate awo oba ofuna omusango. Quran al-Karim zezimu ku projekiti ezitasala buli woba ng'oli mu kuyiga ne bw'osoma ebifu okumala emyaka asatu oba ofuna mpeera kasita wange oli mu kuyiga eyabivaako ye mukyamu. N'ekirala tweyimiriza kusoma wadde osoma bifu kubanga n'abasoma ebituufu baasuka kusoma nga ggwe ne balemerako. Kati ng'okusanga omwana ng'awandiika omuto ali mu kuyiga handwriting ng'awandiika bubi mugalekera awo tudda mu kuwandiika na alina genda mu maaso okuwandiika bw'atyo bw'anaagenda ng'abeerezaamu n'alemeramu n'alemerako tayimu ejja tutuuka atereze handwriting. Katuna gamba nti byosoma bifulekera awo tetumukkiriziganya naye tetukkaanya naye wabula akuyambeko obuyambi buteebatereza ekifo ekyo. Ye ani yasoma ebituufu? Fenna bwe tuli. Fenna bwe tuli tusinganako obusinganyi mu kusoma ebifu. Tusinganako obusinganyi tunagezezaako ali ku 30%, ono ali ku 20%, ono 40%. Quran ogitaya kusaaga. Quran living miracle. The living miracle. Miracle zonna zaayimirira okujja ku Quran. Ye miracle gye tulinawo wano ekyatambula. Kati lweba nga kyamagero tulowooza nti bannyangu. Ekimu ku byewuunyisa ku Quran. Essula gye wasoma n'okwata bulungi n'ogiteeka mu mutwe. Osaaza wano mu swala n'okolamu ensobi ne bagikujjukiza nga tusula kujatula ku lulimi. Aya n'ogigezaako nga olulimi tuyinza n'okutuukamu kama nirugwa wali neegaana. N'oyagala oyatule aya eyo neegaana otula ku lulimi kubanga ekiri kyamagero. Ekira kya kusaaga ekyo. Naye nga wakwatawo osoma pitu. Omaze emyaka 40 ng'omanyiiwo. Olunaku lumu n'osomawo ne wagaana. Quran okumanya kyamagero osoma essula bw'oti ng'oli mu okola revision n'egaana n'osirisa n'otambula n'ogera ali ku ddirisa n'odda n'otula n'oddamu n'osoma ate neye watambula. Quran okumanya kyamagero imamu bw'aba atusaaza n'akola ensobi naffe abatalina kibamanyi tugiwulira kyokka nga netumanyi n'essula gy'asoma situgimanyi niye owulira nti wateekeddwa okuba nga waliwo akantu awo. Atekeddwa okuba alina kaabuuse oba kayongeddemu naye mpulira fulegizemu kano kati waliwo akantu ako. Atalina kyamanyi era amanya nti waliwo akantu k'okozeemu era ekyo kibaita ekyamagero. Kati okuyiga oluggi luggule nga bwe batugamba abasomi baayo nti watiridaaduhu yazidaadu fiihi tajamula gy'okuma okugiddiŋŋana gy'okuma okugirinda ng'etereera. Bulodingana eyongera kutereera bulojesamba eyongera kukyama. Quran teringa kuyiga moto kampu nayiga namala. Quran eringa kuzanya kapiira kasi tweyimiriza training ogenda okudda nga fitness temuli. Kasi tweyimiriza training just weeks bili ogenda okudda mu kisaawe oba okwatagana ne bali etekeddwa okubanga training tevaako. Naam. Onagamba nti bwe ndaba ng'obudde bunkutte nga sinaba kwaziina nga sinaba kufuna wuzu nsobola okukola adhaani ne mala nenfuna wuzu?
okwaziina wuzu sika kwa kulizo osobola okwaziina nga tulina wuzu lwakuba ekisingako obulungi kuba nayo naye weebaawo obuzibu ng'obudde osobola okwaziina n'olyoka oddamu n'ofuna wuzu. Onagamba assalamu alaikum warahmatullah, nsaba kuntangazaamu ku nsonga eriiso okubanga linyeenya. Kyebagamba mbu eriiso lyo bwe linyeenya waggulu waalyo kitegeeza mikisa, mbu bwe linyeenya wansi waalyo kitegeeza bisiraani. Ekintu ekyo kiri kitya mu butuufu bwakyo? Babita bisulo, babita bisulo mu Luganda. Ekisulo kinsuze mu ngalo genda kufuna sente, kinsuze mu gundi, kinsuze wali. Tebiina yonna mula yonna mu busiraamu wabula birimu kweraguza, ate ng'okweraguza kyabulabe nnyo, shiriki yennyini awedde emirimu. Okweraguza Nabbi yakigaana sallallahu alaihi wasallam, era mu bantu abagenda okufuna ejjana be yatumenyera sallallahu alaihi wasallama, abagenda okufuna ejjana nga tiri kubalibwa wadde okubuuzibwa muyimu ku bitendo byebalina, humu lladhina la yatatayarun, abateraguza. Atatayyur kiva mu tayyuru, akanyonyi. Ekyewuunyisa ne wano ewaffe mu Buganda obunyonyi baabweragulizangamu. Ebuwalabu bwe baana baliwo ebiseera ebyo, Abuwalabu beeragulizanga nnyo mu bunyonyi. Akanyonyi bwe kati bw'okalaba mu luggya obwo bwavu, kano bwe kati bw'okalaba ku kufiirwa, akanyonyi bwe kati obwo bugagga, bwe kati abo bagenyi. Olidde okweraguza raguza ebyombole nankani bwegira bweri kitegeeza bwekiti okweraguza era abashiriki. Kati ebisulo ebisula abantu mu liiso, mu mukono, mu kibatu, tebiriyo, tekiwali kiriwo, just eyo body reaction tewali kiriwa. Naam, onagamba nti how can I handle a short tempered spouse? Ategeeza wewe anyiga mangu eh? Kumusabira ku Allah tabaraka wa taala, kumubuulirira okumubuulirira nga mukasira akasira nga tanyize kubanga bwanyiiga ataba tawulira, nawe kenyini okwewala ebimunyiiza, okwewala ebimunyiiza. Kituufu bannange olwo bannaffe bolaba nga anyiiga mangu ng'oli musajja munne muli ku mulimu nogamba nti kakati omukyala akola atya, babanga munnaffe ono bwati bwafa. Bannaye waliwo munno gw'otunulira nga tulina kalakita gy'omwegombako banna, ng'owangala naye omwaka mulamba ku mulimu nga tolinayo kalakita n'egi gyoyinza mwegombako, nga buli kalakita gy'alina mbofu. Kanoga nti omwana wa bendi gwe yaleeta oweeka akola atya? Ekituufu muli basajja bannange, waliwo munno gw'weraba gola ngwe nakyo mwegombako, kati neeyisa ye bweti nange njegomba. Omulaba oluusi buyonjo, oluusi ali kam, oluusi ensonga nga biba bitabuse ayinenge jakakkanamu, naye waliwo gwotunuulira nga kibaakulo n'ogandika kati eka omwana omuwala gwe twateekayo awangaala atya naye. Naye mu bimu butakula bimunyiiza kumusabirako, kumubuulirirako, kubanga abantu bali hot tempered obuzibu bwabwe kwonoona ekintu, busungu bwe bujja yonoona kate nga mulina okuddamu okuwangala naye. Ebintu abyasiza yasiza mbola okuba anyiize tivi twakagigula ajasiza ebikopo enzijazikuba eziyisa madiseni moloka ajasiza kati ate muteredde kati mu nyumba temuli bintu. Motoka wagimazeewo twetaaga miliyoni mukaago okugizaawo kati ate obusungu buweddewo. N'okumusomesa nti obanga olaba onyiize kuma ebiyungo bibiri, ekisooka lulimi, olulimi lwakuuma nnyo ng'obusungu buzze, kubanga ofulumya statement n'ekubonyaabonya oluvannyuma n'esanga n'abaana bo n'abazzukulu bo. Abazzukulu bagamba nti jjajja wammwe lumu yayogera ekigambo wano naye nga bazzukulu bakisanze naye wakyogera mu busungu. Bw'olaba biganye tuula awo sirika bunira, oba biyita mu matu oba mu nnyindo bigwe wali at least. Ekyokubiri emikono n'amagulu kubanga nabyo byonoona, ojja kulwana.
kyola nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yali agaba doozi ez'obusungu yagaba ziwerako idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis. Bw'olabanga obusungu bukumazeewo ng'oyimiridde tuula, kale tulabibwa okuba tteke ng'otudde wansi. Tinaayita doozi nti bw'aba atudde falyataja, olaba okulumbye ng'otudde weebake, kubanga n'atudde asooka suka eŋŋumi oba ekikopo obuumulawo ogulyawo kati galamira wansi bw'otu weebake. Yagenda agaba doozi nyingi hatta n'agamba nti olaba kiganyi genda onaabe omubiri kubanga obusungu buva eri shaitan, ate shaitan yakolebwa muliro, ate omuliro guzikizibwa n'amazzi. Kyobulaba omuntu waba ayomba muno muna muntu yana muno kasita onyiiga ne wata oyogedde muno muna muntu yana oba lwaki muno emusobola okutuyana. Kizibu nnyo okuba ng'otandisa okufuna obusungu n'otayokya, era singa weekwatako bw'oti n'okuddinga n'ekigambo audhu billahi minashaitaani rajim. Mufo ky'omumuleza ekivumo kwegamba nti audhu billahi minashaitaani rajim, mu kifo ky'okukaayana naye muyombese omukasukira eggambo bwe liti ery'obukaba gamba nti audhu billahi minashaitaani rajim. Bw'oddingana ekyo ogenda okulaba nga ishu ebadde nnene nga kafuuse katini, ebadde ishu ennene ng'olaba egenda kutabula nnyo yombe n'omukyalo wa n'omwami nga kafuuse bwe kati. Weddingana ekyo. Ono agamba nti assalamu alaikum warahmatullah, nnyina omuddu alemedde obukadde bwange 7,18, duwa ki gye nnyinza okumusabira n'azikomyawo kuba nfa obulumi? Mugambe esooka ayinza okuba yeerabira, ekyokubira ayinza okuba ajjukira, naye nga lowooza oli mu mbeera nnungi kubanga olwo abantu baffe nga omuntu mulira bwoti olaba nga alina ssente, oli ndabika, ennyambala ye, n'ekirira musabireko ku Allah amugonze, musabireko ku Allah amugonze azze haqiyo. Ekyo kigambo kikulu nnyo kubanga muzimu ku dduweza anukulwa kwe kusabira munno nga taliiwo. Ezimu ku dduweza anukulwa kwe kumusabira nga taliiwo. N'okuba ng'olina obulabe enemiti ne munno omusabiranga bulungi nga taliiwo, waliwo engeri signals awo Allah ziyateekawo, ogenda okulaba nga temukyali balabe. Buli woba ng'olina obulabe n'omuntu, musajja munno, mukyala munno, oba mwami ku mukyala nga mulina obulabe, saala mutunulako mwanda lulusu wallahi niwe musanga n'ompita wali, musabire edduwa ennungi nga taliiwo. Mulaba bino yoza mbusimanyi netiwaka, waliwo netiwaka Allah giyateekawo erina engeri gyegatta, ogenda okuddamu omusanga nga museeki kimu. Kati n'oyo munno ogw'obanja musabireko Allah amugonze, oluusi ayinza okuba talina amuwe alijja asasula ebbanja inshallah. Naam, ono agamba nti nze Kibuuka Haruna mbuuza imaamu, okuwasaaba oluganda kikkirizibwa oba nedda? Tekikkirizibwa. Okusooka umma ziri ezasooka kyali kikkirizibwa, Allah n'akigaana wa antajimau baina al ukhtaini illa ma qad salaf, temukkirizibwa kuddayo kuwasaaba sisters babiri. Ekyo nali nakikkiriza kubasooka kubanga kirimu obulabe. Jukira nti abantu bano bw'omala obbawoowa balina osisinkana eka mu kyalo oba mu mbaga oba mu kufiirwa, naye jukira nti obujja tebuvaawo kati bona kuleeta okutula oluganda, olaba lukutuka tebiri nawo butyo kubanga ate akimanyi nti bashiyalinga omwami. Ogenda kusikuleetera famire okuyulikamu bukiriiki nga ewowulira nze ndi timu Amina ate olinaga nze ndi timu Rehema, wama webale kutwala musajja Rehema akubaka ati omusajja nga ne bali waliwo ttiimu eri ku Amina, olwo famire etandisa okukola ki? Okutuka oluganda olukutudde. Allah atugaana okugatta oluganda babiri naye si bokka ba sisters n'abalala, n'okuwasa omwana omuwala ate n'ensengaawe yakigaana, okuwasa omwana omuwala n'ensengaawe oba ssengaawe atinoezaako muwalawe
tekikirizibwa kubanga era kyekimu oleeta obulabe mu famiry olw'obujja obubeerawo bugenda kukuba buyingizeemu n'abalala bafune bukiriiki tiimu gundi tiimu gundi niyo okusooka bali bakkirizibwa ba ambiya alayhi musalaamu abaasooka edda sharia zaabwe yali yabakkiriza bo neffe n'akitugaana olw'obulabe obukiimu naye waba afudde ate awo bukkirizibwa era tuyomba mwawukanye bwawukanyira nedda kubanga era amakulu gasigala geegamu nti omusajja bwewamuta ate sisewo n'amutwala nam nagamba nti imaamu oyogedde ku umra nze ng'omukyala nsobola okugenda nzeka nga siina mahramu bwe mba siina mahramu ate nga nze njagala kukola umra nkole ntya ogenda okukola hijja ne umura mahramu kakwakulizo ku mukyala era nabbi bwe yali ku nsonga eyo sallallahu alayhi wasallama mu hadithi ya abi hurayira radiyallahu anhu n'atugamba sallallahu alayhi wasallama la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata laylan yawmin wa laylan illa wa ma'aha hurma tekikkirizibwa ku mukyala yenna akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero okutambula safaari erimu okusula okujjawo ng'alina muzira mahramu yekigaana sallallahu alayhi wasallama omukyala okutambula nga talina muzira safaari erimu okusula lwaki safaari erimu okusula amugaana safaari zino ngenda mu tawuni gula bintu nkomewo ekyo kiri nomo kiryoke ngenda mu wino ngenda mu kikuubo ngendako ku famasi buli wekijjamu okusula ekiro mu ttumbi emibiri gyaffe giri yakitinga ne gidimandinga fenna abaami n'abakyala saawa 5:00 ogwekiro emibiri kiba ne reaction okujjako ng'oli mulwadde niye omuntu omulamu obulungi tayimu etuuka eyo mu ttumbi omubiri gwe ne gukulaga nti waliwo meseji endala yiiyo naye gitunuleko era ogisalidde magezi ki kyava aganibwa kati ejjukira nti abakyala bitonde emitima giseerera mangu kolobohunna sariatul mayalahan mutima gwe guseerera mangu katulaba bakiganye wa hijja onewawumura ate nga agenda ku ibaada buti ate agende egwanju okukima endibota baganyuwa hijja ng'ali mu ibaada baganyuwa umura ali mu nsi ntukuvu era mu bukwakkulizo allah bwatugamba nti liman istataa ilaihi sabiila ogenda okukola hijja ne umura kiriku abo balina obusobozi obusobozi ku mwami bulimu emiteeko ebiri istitaa maliya obusobozi bw'emaali istitaa badaniya ne fiziiki kubanga emikolo gya hijja giri fiziko nnyo okulamaga kulimu okutambuza ebigere kumpi 80% bwogamba nti tugenda kulamaga kutambuza bigere distance empanvu mu ddungu mu kasana obitegedde kati eyo fiziiki tugyetaaga kati ku mwami obukakuliza buli bubiri nga sente weeziri n'ombiri gusobola ayinza okuba nga sente weeziri naye ng'akutuse emyaka oba endwadde era takola obanga mubiri gusobola ate talina sente nga we basinga obungi naye ate yo omukyala obwo obukakulizo bubiri nayongerako n'akokusatu mahramu yoyo omuntu ngabba eyamuwoowa edda oba abatasobola mumuwoowa nga brother we nga kitaawe nga mutabani we abo basobola okuba naye banaye muhijja naddala hijja omuntu omukyala akoowa n'atuuka ku levo ngaolina omukwatako ku mukono tayimu neetuuka nga tegukyamala ngaolina omukwata mu kiwatu omunywereze ku mubiri gwo mutambule mu kiwatu wano omunywereze ku mubiri gwo yeesigame kuno tega nti wetubuuzayo kilomita emu tutuuke n'omunywereza kuno kati nga gw'okutesiwuwo
ebinaddirira awo ebinakola ki? Etwaliko lumu nabaga nti wemba njogera ebintu bya hijja ne umura mba sagala kumbuusabuusa kubanga njogeza experience alhamdulillah. Lumu twaliko mu kwetolola Kaaba, kubanga okwetolola Kaaba kikimu ku bintu ebyomutaana mu mikolo gya hijja ne umura, era walidde eddira ennyo nga ddala wajjuza. Twali nabo mwalimu omwana ow'obuwala nafenyitinga nakapaka kutaka. Kati mbavuka twali na baba na Uganda yola atejukira bwakka we mutegeza inzo mulinya wena okubawo bwangu. Omuvuka yamuli okumpi yamuyola aleka ina amaanyi mangi. Yasti yatuyambye ekintu eki bwe twadda kuno namuwowa oba bwe yayolawo biki biyawulira. Yeshi yatukolera kyali eki yayita mu mateeka. Namuwa bulungi nnyo nziremu basanga nga bali mmotoka bati namuwoba. Kati mukyala wange omukisa ogwaliwo tiyali mufumba omukyala naye omuvubuka yamuyolayola kyekiri kyatugambye kati awo yandibadde ba kati oba bakubanga n'omuvubuka yali nga wayawaya w'ebityo bandibadde bakumawala hijja nefa magudde mazambi naye yatuyamba kintu eki. Ako yamusitulamu bw'ati naga nti sijja kukkiriza. Nakyolaba mu hijja umra omukyala yandibadde atambula n'omuntu we oba taata we oba brother we oba mutabani we, ate mahalamu alina obukwakulizo si muwakaana ka myaka 9 alina okuba nga muntu mukulu asobola nga manyina ebyomukwano muntu mukulu, so si kufuna kaana ka myaka 10 oyiwe 10 wamanyiki bamuwa bubi byakulya nga atuleeri bamugulya akamotoka kano we kati akalina remote abagenda kukola byabwe. Omuntu omukulu ayinza n'okubuuza nti lwaki otunulira nnyo sisita kiki? Asobola okusoma ebbaluwa ng'ekyalina mu bbaasa nti omwami obedde atunulira nnyo sisita, there is something wrong. Naye wano waffe Uganda ogamba nti abakyala bonna banagenda mu hijja bawumura balina okuba ne bamaharamu bonna babavaamu. Maffe tuli banaku wano waffe ne tukifulumya bwe kityo mpozi bamaama baffe babali kubanga retired tebeetaaga bamaharamu. Kati nga maama wange talina maharamu wamu, mukyala yakula dde emyaka buli amulabako ayagala kumuwa buyambi, maama tukwatireko kitukuleetera ekiki? Teri ayinza mumutunulamu namufunamu bwetaavu. Naye kati bana abato kati olw'ensonga nti nga bwe mukimanyi nti amateeka ga shariya gonna wano mu nsi zino ezaffe tunagatuukako ng'okutemako omubi omukono tetunagatuukako ng'okuba amayinja omwenzi n'ekyo kigendera eyo mweyolayini tonna bisobola bisobola bw'ogaa nti bonna balina okuba ne bamaharamu baba bavuddemu eyo ibaada ngaula kusaba busabi Allah abatukuumire mu safaari ezo. Naam, onagamba nti singa mba n'omukyala naye ne nkizuula nti yafunye olubuto naye mu mwami omulala, tukkirizibwa okusharinga emaali we tuba twawukana? Ekyo si kituufu. Omukyala guwawoowa ng'omuyina waka tasobola kufuna lubuto mu mwami mulala mu mateeka g'obusiraamu, so nga ate mu mbeera eza bulijjo kisoboka. Obusiraamu bwewala nnyo komedi ne drama. Omukyala omufumbo gwe baawoowa omusiguze emirundi gyamusinkana mu mwezi gy'emitono okusinga omwami we yamuwoowa. Kati emikisa gy'okuba nti ono eyamuwa yamufunyisa olubuto kubanga yamuddingana emirundi emingi yalina emikisa emingi. Kyola mu mateeka g'obusiraamu omukyala omuwoowe tazaala mwana bbali, nnyini mwana abeera wano wakona yamuwowa. Kubanga onamusigula namutwala mu looji kiyinza okuba emirundi ebiri mu mwezi, ate ono haaji owuweweeka tegimanyikiddwa emirundi mu mwezi, kati ono yalina emikisa emingi.
ekyo nno obusiraamu bwakikola okwewanya okuwona kerere n'effujjo. Wabula tekitegeeza nti giri emirundi ebiri gye baba musiggudde tebasobola mufunisa lufu, nakyo kisoboka nalufuna eri, niyo obusiraamu bumugabira wono wano. Akantu ako okategedde? Kati olubuto lwo tetulwogerako tululeke. Kati obuzibu ng'omwana amaze okuzaalibwa. Omwana ng'amaze okuzaalibwa, omwami ayinza okumwekengera nti alabika omwana si wange. Ate ekyo ky'obusiraamu tebukiinaako buzibu. Bw'aba yeekengedde, tukkirizibwa okugenda ku DNA. Naye so si DNA zino ez'effujjo ezaali zizze emabegako awo. Nalumanya ne saalumanya bonna nga bagenda ku DNA. Eryo lyali ffujjo era obusiraamu tebubikkiriza. DNA ejja mu mbeera nga mu butuufu waliwo okwekengera kw'amaanyi. Naye ebiseera ebyo baali baana baliwo. Buli alaba ku mawulire nga wayi nange nkyaka ngende ku DNA eri haramu. Eyo DNA eri haramu. Naye singa wabaawo waliwo situations ezijja nga za mutawaana. Kati ng'omukyala okuzaala akaana akakyanyina. Ogw'omusaayi si musaayi mwangu ogwo. Ekyo kituufu embeera ebyetabuse. Yazadde akaana akakyayina eri mwaka eri gy'akolera banneiba baabwe ku famasi mulimu akasajja akakyayina. Kati ensonga etegerekeka. Naye eri neryali effujjo bufujjo. Buli omu DNA, buli omu DNA. Naam. Embeera ezifaanagana bwe zityo awo tuba tukkirizibwa okugenda ku DNA. Naye waliwo eyambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam esinga n'ebyuma. Bano yabana basajja baabanga ne tekinologiya atagambika. Tulaba nti batenda tekinologiya kati tuli mu bwana buno ebiwero. Baalina tekinologiya nga magezi mawalabu. Si wana, ate nga bwe sibaagenda ku yunivasite kusoma madiguli naki. Tulifena weewunye ebiseera ebyo nga balina esi. Ebiseera ebyo nga balina esi bakola esi. Neekulinga bulungi ennyumba ye. Kyakusaaga ekyo. Era esi eyo bano gye baakyusakyusa ne bagissa mu kyuma noonyiga switch just. Bakopayo bali. Baseetikanga essuuka ey'amaanyi nga gulawo eddirisa lyeno n'eryeri n'amanya empewo eva eno. Naateekawo essuuka ey'amaanyi nassaako olugogo oluyiwako amazzi ng'eri wali ekisunda amazzi nga gayika ku lugoye olwo ne lutoba ne luba lubisi. Empewo neeyingiramu ng'eyokya neefulumamu ng'ekuli nze neemutuukako wano. Neefulumira eno. Era esi kyekola egisika ebweru ng'eyokya n'eginyogoza n'egikuweereza eno munda. Eyo tekinologi. Esi egy'emyaka bano bakopa y'abali ne batwanguyiza kubanga wali wabangawo emirimu mingi. Wabangawo emirimu mingi n'okubayo n'engamiya eri mu kwetoloola esunda amazzi gaveeyo wansi gajje gakkirire gatuke ku lugoye olwo ng'ate gayiwako oba gayikako bwe gatyo nalubisi wale lwana. Eyo siri tekinologi oyo. Ate oyo nga si wa somero. Kati ate owaffe owaleero ayinza okuleeta ka tekinologi ayina kubanga atudde nnyo mu bitabo omwo n'atinkula. N'aleetayo ka apu kamu ensi n'efukamira. Ne waitawo emyaka ebiri mulala n'aleetayo akalala ne kaggalawo ate akooli. Nga twagenze ku tekinologiya gwe balina yabanga w'amaanyi. Naye nga waliwo DNA eya nabbi sallallahu alayhi wa sallama eyaba Al-Qafa. Abaatunuliranga engalo zino n'ebiseera n'ebigere nga baleeta oba basajja bagambibwa okuba nti bataata b'omwana n'abatunulira engalo n'ebigere n'omwana n'agambye nti taata w'omwana yalinga DNA ya nabbi yuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Era ekyuma kyekikole kyennyini ekyo mu byuma muli byalabe obwo obuntuntu obwo buno obunkumunkumu buno. Wabula DNA ebiseera ebyo si buli omu nti yalinga asobola okugitegeera. Baabanga bantu bamu ekisooka nga bakuze mu myaka. Ekyokubiri nga Allah abawadde knowledge eyo si bonna. Ne mu famire zaffe wabeerayo jjajja abasenga nga buli mwana gwe bazaala gye bamutwala agaba nono si waffe.
ebigere bya jjajja we gundi bino ye jjajja we yennyini babaamu famire naye si buli omu tyakisobola eyo DNA esinga nezina ez'ekizungu ez'ebyuma eyalinga ey'omukulu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wabula singa omwami yeekengera omwana yakkirizibwa ogenda ku DNA so si lubuto olubuto lulwo gwe yabowa nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti alwaladu lilfirash omwana yenna azaalibwa nnyini buliri nnyiniko wa mukyala yekitaawe walahir alhajar bana bajja bagamba nti makaago nnamu omwana abo babi nnyo mu nsi muno bujozi na bwamaanyi ate ffe betuyita abazira nam okwawukana mu bufumbo tekitintu tetutunuulira lwa mwana nti yamuzaala bbali wawa okwawukana mu bufumbo kubaawo bulijjo mu mbeera za njawulo muyinza okuba nga karakita tezigatta muyinza okuba nga ensonga za ddiini omukyala aganye osaala aganye okwambala oba mwami aganye okusaala okwawukana tekuli nnyo ku baana oba nti omwana si wange oluuto olw'ebbali ebireeta okwawukana bingi bwetuba twawukana emaali obusiraamu bukubiriza omwami okuwaayo ku mukyala emaali nga mwawukana okumuwaayo ku maali singa oba nga omuwadde talaka kikubiriza nnyo kubanga ebiseera ebisinga omukyala ono agenda okuva ewuwe ekisooka asaze akatale kakasaze jjukira nti omwami alwawo okusala omukyala bwe bamuwoowako abaka ebbeeyi era tayimu etuuka nti yakawuwa emirundi esatu oyo katuleetera kiki ekyo ekakubira mu kirabu zisatu namba olite ng'ogyeko bana bakyala balina ennusu balina ennusu ebeeramu labbadde eno nadde eri nadde eri naye nga mukazi wattu talina ssente ziri awo ba nendabika nga era si eri awo nti etambula nnyo egina aba basanga obuzibu kati omwayo ku kantu naye si kate kalaalike nti pasentegi bweti bwetuba tumaze okukkaanya nti obufumo tebugenda genda mu maaso ekyo kiwedde nga tuddamu tukkaanya ku birala nga bwe twakkaanya tusobola okukola obufumbo musoka kukkaanya abo babiri eyo gye mukolera oluusi ku mirimu oluusi ku masomero mu yunivasity ne mugenda nga mukidivelopinga mu bazadde ne mukyongera mu bassenga ne paka we tubawoowa mukkaanya bameka tetusobola okukola obufumbo then tayimu era esobola okutuuka tebakulimba mbu temusobola kukkaanya nti obufumbo tebusobola kutambula kiganye tukireke era nakyo musobola abasinga shaitaani ebalaga nti ekyo tekisoboka kwevuma kwerangira kwekonjera ate tolowooza nti omukyala nga kukonjedde oyinza omumusobola owegenderezanga nnyo ekitonde ekikyala mu kukonjera kussaako ekigambo eki tosobola kukyeggyako olaba ne gwotawoowanga n'agamba nti abadde ankwata waliwo akuwuliriza ggwe ani awuliriza ggwe ngwala tekena paka kiita alya ekyola luli nagamba abavubuka ebyo mubeera ku mizigo waliwo akaana ka myaka 9 kanneyiba kawala tukakkiriza nkuyingira mu ruumu yo wabawo embeera ebaddewo defilement teri ayinza kuddayo nakuwuliriza ani batwala byabali obwo bwana simanyi anko myaka 8-9 akawala tweesembereza kakimaki murumuyo pangisa kazigo kange wenva neŋŋenda nensoma wenva neŋŋenda nenkola toyingiza ayinza n'okuba ensobi yagifunira bakukaduuka oba yali agenze kukyala mba anko be naye bagiraagira bati gwe gubagwako bagenda okizuula nti bambi omuvuka ali bamuwaayira gy'emyaka 7 ekitalya nga nawe kenyini obwongo obwatandikadde tebukyategeera nga bwali otegeera luli emirimu gyagootaana omukyala okkussaako ekigambo ensi kyewulira kubanga lwogezaako ogera wati nti anti kati alina kwegaana gubadde osuubira agenda kukolaki era alina kwegaana bwegaanyi ebigambo bitegedde
akakazigo kutoyingizaamu bwana bwana obuwala emyaka 11, 12, 13, 14 ensobi egwawo entono bagatta ggwe ne bakugattagatta ebigambo awo tolina n'omu ayinza kuwuliriza taliyo bawulira bali saidi eri gyebawuliriza kale nga tumaliriza insha allahu tabaraka wa taala bwe kiba nti tukkaanyizza nti obufumu tebujja kgenda mu maaso kati nga tudda ku biddako naye temuyingizamu baana kya bulabe omu ku bafumba ababiri ogaa nti wallahi toliddayo okulaba ku baana lwaki ogaana maama abaana okulaba ku baana be ekikuganyisa taata w'abaana okulaba ku baana be kyekiki ate bwamaliriza naga nti abaana be abaagala nnyo ngaobalemesezza omukwano gwa taata oba ogwa maama biki byobaagalamu abakwese wa sisita gundi abajja bakwese bwazuula nti wa sisita gundi wategedde gyebali ngaabajjayo obwana babuzunze eduniya yonna mbukitaawo wabutabulabako ate bamulaba nti ate twagala nnyo abaana oyo ekitaabwe oyo enyaabwe oba weekyanze kyanze tajja kubala yenno bitambula meka era ekigende bwolabanga omukyala gento oddayo okulaba ku baana gwe ng'osirika tajja weza myaka esatu era kyolaba wakati mu kwawukana omwami alina okuba n'obugumiikiriza bw'amaanyi nnyo abaana bo badde oyagala ennyo bagenda kusooka babakwekeko kubanga bakimanyi obaagala basooke babakwekeko balabe bakutambulize ku ntoli zaabwe kafuka akanyeebwa sooka ogume bonna bajja kudda tebajja kubeera mu mpuku myaka esatu kubanga nabo bajja kutuuka nga baba bangi obaana atabuuse eddadi aluwa basooke bamuboggolera awo siri wala ki twaliza muli obabuuza bwaki gyebasuulawo olabayo abagulira emmere bamusirise kwolwo addemu abuuze tayimu erituuka nti wa abaana mbatwale balabe ku kitaabwe bwe muba mutazeewo okwawukana mu bufumbo tetuyingizamu mabujje gali mabujje tugaleke mwe mutunke ebyammwe babiri abaana mubalekere omukwano gwa taata omukwano gwa maama babakwekera ddala n'abakyusa essomero n'abatwala ku lyotamanyi n'abateeka eyo kubanga kusomera akimanyi omanyiwo naye nga kiki ekyo kyonna tetuganye mwafuna obutakkaanya bw'amaanyi abato mubaveeko basigaze omukwano gw'abazadde bombi kubanga era yoyo kitaawe oyo ennyaabwe togenda kugula mugule mu kaduuka mu moolo yoyo tebagenda kufuna mulala era ne bona bakweka otya bajja kudda osobola bakweka emyaka 15 nti kitaabwe mwali mu Kampala naye basatu bana ng'ani gw'okweka bw'otyo batabuka era naawe omuzadde ogenda okulaba nga wallahi waliwo buli azaamaanya abaana bange benjagala ate mbalemeseza okulaba muzadde waabwe obusungu obwo shaitaani yebuleetamu wakati mu kwawukana noba okukonjera n'okutemerera n'okukosa ate abato abatabiriimu abato tubaveeko mubajjire ddala mu byammwe tebibakwatako baleke babo be enjoying life وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Welcome to Tamai's International Schools. Tamai's Junior School in Uganda has opened another branch in Rwanda called Tamai's International Academy, a day and boarding secondary school located in Musanze, offering a Cambridge International program located in a beautiful cool environment founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamai's International Academy aims at producing practical skilled learners with academic knowledge, morally understanding and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us at Tamai's International Academy. We make your child's dream a reality.